Weewaawo, nze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu. Omuzzukulu abuuzizza nti lwaki abantu abatuulibwako empewo tebatuuka ku ntaana oba mu kuziika. Si buli muntu nti tatuuka mu kuziika oba ku ntaana. Mu kika, ebika ebisinga obungi birina kabakabulamu mu lubaale, naye si buli mwana nti atuuliddwako kabakabulamu. Ojja kusanga Ssenkulu mu ssabo lye nga ye Ssenkulu musajja naye nga yalina okuba ne lubuga, naye nga lubuga oyo gwe yalina okuba naye y'atuuliddwako amaanyi ga kabakabulamu. Naye nga Ssenkulu oyo asobola bulungi nnyo okwetaba mu by'okuziika, nga kabaka teyalina kutuula ku ye, yalina kutuula ku mwana wa buwala. Oyo n'ojja omusanga ng'aziika. Si buli muntu atuuliddwako emyoyo nti abaako kabakabulamu. Kabakabulamu mu kikakka ku mwana omu. Okitegedde? Kabakabulamu asobola okuba nga mu mbuga mwali naye nga ku ggwe wennyini agituddemu nga si nnyota yo, ng'ennyota yali eyina ku muganda we yagaana okusamira. Kati ggwe kabaka n'ajja akusaba ebibye, n'obiteekerera n'obiteekawo n'ennyumba ye n'ogizimba. Naye ng'amaanyi ga kabakabulamu, ennyota teyali yiyo, wabula olw'okuba baagaana, kabaka n'akugamba teekawo ebyange olyoke otereeze lubaale. Bw'onooba tobitaddeewo tajja kutereera. N'oteekawo embuga ze, n'oteekawo buli kimu. Naye nga kabaka ennyama yo si gy'ayambadde. Bali abaagaana baganda bo kwe kwali ennyota ye gye yali ayitambuliramu. Kati gwe olw'okuba akuteesezzaawo ebibye, n'asanyuka nnyo n'akuteera lubaale nti ggwe bw'oba ontegedde, kale genda mu maaso ne lubaale. Kati ggwe olw'okuba takwambadde kaziina, osobola bulungi nnyo okugenda n'oziika oba n'obaako w'okoma, kubanga mu mbuga yo kabaka mwali. Osobola okubaako w'okoma oba n'otalingizaayo, naye nga mu kuziika otuuse. Mu butuufu lubaale yenna ali mu kabakabulamu. Ssenkulu amutuddemu yandibadde tagenda kuyiwayo ttaka. Okuziika genda, mu luggya tuuka, osobola n'okwerekera abagenda emagombe naye teweetaba mu bano abayiwayo obumuli. Ogwo gwe mutendera ogusooka. Omutendera ogwokubiri, omuntu atuuliddwako kabaka kaziina oba gw'ayambadde obukanzu, oyo talabira ddala ku mufu. Okitegedde? Talaba ku mufu, tayiwayo ttaka, tayiwayo bumuli, teyeetaba mu kugolola. Era oyo bw'aba ng'agenze okuziika akoma mu luggya, teyeeyongerayo we yatudde weewo. Okitegedde? Omuntu oyo atuuliddwako kabaka bukanzu oba kaziina, singa aba afiiriddwa omwana oba n'afiirwa nnyina, omuntu oyo Ssenkulu amukoledde ku nsonga oba gy'atabaalidde, amubuulira bw'akikolamu. Ayina bw'agenda n'afukamira, aba amanyiiwo okusinziira ku nteekateeka bw'azitambuzaamu eza kabaka, n'agenda n'amubikira n'amugamba, mukama wange, omwana wange aseeredde, maama aseeredde, muganda wange aseeredde, kitange aseeredde. Abo be bantu b'akomako okumukkiriza okugenda okusembera we bali. Anaakiwakanya y'amanyi, naye nze mbatuusaako ekyo, bakigaana y'amanyi. Omuntu atuuliddwako kabaka kaziina alina abantu b'akomako okuziika: taata, maama, muganda we, abaana, baawe. Abasigadde ab'emikwano, Luganda nti oli muyita kkojja, ono maama muto, baani? Akoma mu luggya, eri tayiwayo bumuli. Bw'aba ng'agenze mu lusuku, alina w'akoma w'atuula, kabeere wa luganda lwo, kababeere ba luganda. Obeerawo wali mu lumbe, naye togenda ku ntaana kuyiwayo bimuli. Njagala munkwate bulungi, ofiiriddwa muganda wo, omwana wo, taata, maama. Okitegeera?
jjajja wazaala kitaawo, osooka kusaba gw'atuuliddwako kabaka kaziina, olumbe luli waka mu nju, osooka kusaba. Okitegedde? Oba takukkiriza oba akukkiriza, kuba emisamwa giseera kwanukula ku ssaawa eyo, naye ekikulu tuukawo osabe gwe wooteekerera kabaka. Naye ky'otakola bw'oba wasabye akulekera ekyo kye wasabye. Beerawo mulumbe, mayiti etuuka esitulwa ya muganda wo oba maama wo oba taata wo bagubye olw'omu lusuku, wali we bayiirayo obumuli, tosembera kuba ojja kugwayo, ojja kutabukirawo, ojja kufunirawo obuzibu. Wadde kitaawo baako wookoma nga mugenze mu lusuku, kubanga oba olaba ennyanga za Walumbe omulundi ogwokubiri, oba olaba kabaka mu kamwa. Omuntu atuuliddwako kabaka kaziina tateeka kagogo ku mufu, tolaba kabaka mulundi gwakubiri. Okitegedde? Oba omulaba mu kamwa, obwo bwonna bubeera bwagenti bwe, abeera yayiseeyise, aba ali mu kuziika, tomulaba mulundi gwakubiri. Ekyo kifaananyi kye. Twekisize, omwo mwasirikira, omwo mwakuumidde ebyama, mu mufu oyo mwakoledde twekisize, mwasirikidde. Omufu oyo tafudde, yanonye munone. Ekyo kifaananyi kye, omulaba mu kamwa. Okitegedde? Toziraga bino eby'obugogo. Toyiwayo bumuli, toyiwayo ttaka, muserengese mu lusuku, baako wookoma. Beera ng'abalimbalimba, baako wootuula, sigalira. Galigaba amagezi, kubanga ab'ekika kyo tebakimanyi, tebajja kukkiriza, tebabimanyi. Abamu balokole, abamu basiraamu, tebabimanyi. Bw'omala okusaba wali beera mu kwebuzaabuza, atuulako awo ku mufu nga bakaaba, abeerawokko, kubanga wasabye ajja kukkiriza. Emikolo gy'obugogo gituuka, weebuzeebuze. Ensonga zo zijja kusooba z'otambuza, ebyo kabaka tabimanyi, kubanga wali mukaaba ye tamanyi nti omuntu afudde, yanonye munone. Omuntu okufa twekisize, omuntu okufa kusirika, omuntu okufa kutwalibwa. Avudde mu bukozi buno agenze mu bukozi obulala, eri agenze kukola, tafudde bufi, wabula ayambuddwako omubiri. Mubadde mutya mmwe abatategeera bino? Mubadde mutya? Twekisize yasirise busirisi, gwe gw'okaaba nti yafudde olw'okuba kwawukanyeeko. Kabaka tabimanyi, awo akugamba nti ondaba mu kamwa, wambikka, kati ate mbikkuddwa, ogenda kuddamu okundaba ogwokubiri. Kabaka bw'asuulibwako akabugo, toddamu mulabako gwakubiri. Mubadde mutya? Ako kabonero ke, kifaananyi kye, mwatambulira, mwe baagambira ku lubereberye Katonda we yagambira nti oyo yenna alimmanya, kano ke kabonero kaaliyitamu okundaba oba okuddamu okunfuna. Akafa oba ak'okusirika oba akatwekisize ku lubereberye, Katonda ng'akisa omukono. Omuntu yenna alindaba aliyitira mu bubonero bw'empiseemu. Gwe beera nga weebuzaabuza, kuba nnaku yeeno otambuza lubaale wa Mbago Katibba, akusomesa ebya kabaka. Mbago Katibba agamba kabaka atambula bw'ati bw'ati ne bw'ati ne bw'ati. Akati otuuse ofiiriddwa, era akuwa amagezi nti beera mu kwebuzaabuza, tuula ku mufu. Okusitula omufu kutuuse, bagenda mu lusuku, gw'eri ku bumuli, totuuka, baako wootuula. Ennaku ya lubaale ekuluma bw'omu tewabeerawo abaagimanyi. Ekyo kiba kikwata ku ggwe. Emikolo egyo gyonna singa onoogikola n'ogiyitamu, lubaale ajja kukalubiriza okutambuza. Kabaka ayinza n'okuddamu okkubanja okumubikka, kubanga wazzeemu n'omulaba. Oba si ekyo ayinza obutakubanja kuddamu kumubikka, naye ensonga zo zeesiba ne zidda emabega. Okitegedde? Naye si buli muntu atuuliddwako emyoyo nti taziika. Ekyo muleme kukimanya mu bukyamu. Ate muleke ekkakanga bantu kuziika nga gundi tomutegedde nti gundi jja tugende tuziike. Si buli muntu nti aziika.
ate si buli muntu atuuliddwako lubaale nti taziika. Mulimu abatuuliddwako lubaale ng'okuziika bagenda, naye mulimu abatagenda. Ekika kyonna abantu batembebwako lubaale, abaana nga 7-8 ne bayitibwako lubaale, naye abeera ayambaddwa kabaka buziina abaamu omwo, si buli omu, olw'okuba gundi ayitibwako lubaale, gundi alamulibwako empewo nti taziika. Omwana abeeramu omu atatuukirira mufu mu kika kyonna, abeera atuddeko obwakabaka. Kati mwe Bassenkulu muleke kubeera eyo, mugambe nti nze nga nziika, ye gundi nga aziika, ye gundi nga aziika. Omanya ddi nti kabaka akwambadde bukanzu? Kabaka tayambadde buli muntu, kabaka aba ayambadde omu mu kika. Oyinza okusanga nga ggwe oli Ssenkulu osamira lubaale, naye ng'omwana gwe yali ayambadde obukanzu oba muto oba mukulu wo yagaana okusamira. Kati nga ggwe olina embuga za kabaka ewuwo, naye nga kabaka ewuwo atudde ku luviiri, yali alina kutuula kw'oli mwana, yagaana. Nasalawo n'agamba nja mukuba paka lwe nnaamutta, gwe wamma nga bw'ontegedde nteeraawo ebyange, naye nga ggwe kabaka takwambadde. Si buli mpewo gy'osamirira nti yiyo. Mu kika mubeera abaana 7, ng'oli alina kusamira Ddungu, ono Mukasa, oli Ndawulo, oli Muwanga, ono Lubowa. Kati ab'ekika ne bagaana n'ojja osamira empewo ezo bw'omu. Mu mpewo ezo zonna z'osamidde wadde zijja ku mutwe gwo, mubeeramu empewo ebeera ekwambadde obukanzu, ate mubaamu eba tekwambadde bukanzu, nga yali erina kutuula ku muganda wonna katudde. Kati kino ekintu abantu baleme kikwata nga kikwate. Oli ayinza okugamba munne nti ffe nga tuziika nga tetufuna buzibu, nze nga nziika nga sifuna buzibu, gundi nga nziika nga tafuna buzibu. Twala eri, twala eri, twala eri. Twala eri butamanya, jja tugende tuziike. Lwaki gundi toziika? Ekyo nno kya butamanya. Si buli muntu nti alina okugenda ewali mayiti. Ne bw'osamira kabaka n'omumalayo, kiri tekivaawo, tekiggwaawo. Kabaka gwe wasuulako akabugo, toddamu mulaba bwereere bwe, toddamu mulaba ng'abikkuddwa, kali kabonero ke, kali kifaananyi kye. Omuntu yenna nga yabikka ku kabaka omufu, tekyandibadde kirungi kuddamu mukubikkulira kumulaba oba omulaba mu kamwa. Weewaawo abakuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, anti bwe njogera ennyo ntabuka. Yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.